Nuwalero nino tukede na wancha budenga butandikiza ukumacha. Nituba nga tusimbula kulambula kwa fe chizinga chwaita makana ganga. Chisa ingiwa kunyanja na luwale wajitaleke Victoria. Unako luwalero uchino chabula mzichukulu nye chibade chitamanyi duanyo wano kumapu ya Uganda. Ukutualiza wamu nga chiri wano. Makana ga chichinyo nye chitibu wa Brue. Tulaba de tulaba kubure zimaze okuyambi ziyambi wanga zifunya obuzibu esengebwa muzu entebe naye kulo tugenda kuba ate tufuna ekyonyi ekya bulwe nga tukisanga mu maka gabyo obaje bisangibwa ngokutukayo oyita kumazi oyambi sentambula eriato bichinno bitusulo kusangayo abageresa bagamba ebinyonyi ebika ebyanjawulo tusulo bisangayo okulaba ku kisamba abasinga mbade mu kisanga basanze gabanga kyaze eno subiro kisangayo atera ne bilala bingi byobulambuzi bitugenda okusanga na kulwalero. Amanyago Mulaje Steven Gemanyagange ngo sobola okumpita tingi tingi olw'okuba nti nalifunira mu ssomero olw'okulaga efirimu enkugu. Okay. Wano we tuli ludda wasebo. Wano tuli sanya wano ekifo kinyini kiyitibwa sanya oba osobola okiyita sanya landing site we tuli. Okay. Kye kisangibwawo ennyo. Wanene kisangibwawo byennyanja olw'okuba nti biva ku myalo egy'enjawulo ne bijja ne bitundirwa wano essanya. Era n'amaato ga transport we gakolera. Twanagadde okumanya ebyafaayo by'ekifo kino. Kiki ddala ekisinga okuleeta n'abalambuzi? Ekisinga okuleeta n'abalambuzi ssanya kye kinyonyi ekiyitibwa bulwe oba shubiru. Naye nga n'ebinyonyi ebirala gye biri bingi. Naye shubiru olw'okuba nti ekinyonyi ekyo kyawulikika abantu bangi kye kisinga obaleeta eno gye biri. Okay. Okutambula kwaffe kutulimu kuyinza tutwalira saawa mmeka oba dakiika mmeka? Okutuuka wennyini we tuyinza okubirabira yinza tutwali eddakiika 30. Ng'abalambuzi bakikaki abasinza okujja okujumbira okujja okulambula eno? Kale wanene ssanya tubadde n'abalambuzi baddugavu olw'okubanga nti babadde batwagala ebinyonyi bino bimanyibwa olw'okuba nti ssanya wano makana ga wano bingi nnyo naye tebikola ki tebimanyiddwa naye abaddugavu oba n'ab'ebitongole ebyenjawulo okugeza nga Nature Uganda yuweke be babadde batuyambako nga bakukwaganye naffe abantu aba bulijjo oba tuyite local people bakwataganye naffe olw'okuba nti ffe tumanyi obutundutundu ate ne webiri nti wano nsobola okugamba nti okuva wano bw'ogenda wano bwekiri so tukwataganiddwako n'abantu abo abazungu babadde tebannaba kujja olw'okuba nti tebinnamanyibwa nnyo so nga ate webiri. Okay. Omuntu ng'agenda okujja wano wetugenda emakanaga ayinza kweteekateeka atya embeera ya wano obudde obw'emisana kiro enyambala bibeera bitya? Neeyanziza ssebo omuntu ngazze wanene ssanya kyekisinga okukola ennyo kyosinga okwagalibwa lye life jacket ng'olinnya mu lyato life jacket oba ne bw'oba ne bootusi tekirina buzibu naye ate n'engatto tezirina buzibu kuba otuula mu lyato gwe eryato n'akuvuga ng'olina life jacket yo n'ogenda mpozi ekyetaagisa ekiranga ku mulambuzi olina okubeera ne bayinocula. Nga tukyalina omukulu ono omukitundu kino atugezaako tunyonyola wano we tuli era n'olutobazi luno olusangibwa ate ku Victoria era mu nsonyi zaabyo ebyawo wano byo byayisa bitya ssebo? Ssebo ebya wano era nabyo tebikkirizibwa olw'okuba tebitokkiriza bisemberera tebikkiriza byo bwennyini gwe kubisemberera olw'okuba nti birina ensonyi oba birina okutya erifa abantu kuba tebiri used nnyo nga kufa abantu. Lwaki byagala nnyo okubeera mu ntobazi ebinyonyi bino? Ssebo neeyanza ebinyonyi ebyo byagala nnyo okubeera mu ntobazi olw'okubanga nti kale nebye birya oba bye bifiidingako nabyo biri mu ntobazi okugeza ng'ebikere
obisanga mu nsa muno oba mu ntobazi muno ate nga nebibulwe bibiwomerwa nnyo okugeza ekirala emmamba ngezo n'obugegegege so kati olw'okunoonya ebyokulya biina kubeera mu ntobazi ate nga entobazi nazo zikulaga nti mubaamu ebikere misota byennyanja bibisobola okulya. Wano we tuli omulyana gadde okumanya Makanaga tutegedde mu Wakiso District ne Gombola ya Busi naye bitundu kyebirala ebiriranyeewo omuntu bwasologa nti ŋŋenda Makanaga naye nja kuyita mu kitundu gundi ntuuke mu kitundu gundi nsobole okutuuka wali e Makanaga. Sebo bw'oba ovudde e Kampala ng'okozesezza luno oluguudo oludde e Masaka osobola okutuuka e Kamengo n'okyamira awo era ebipande obwo byabiraga nti ogenda Ssanya. Sebo oba otuuka bw'oba ovudde osobola okuva Entebbe n'olinnya naye ekyo eky'Entebbe nti lwakuba nti amazzi maki mawanvuko so kino ekizinga Makanaga oba ekizinga zinga bibulwe kwebiri kiri wakati ow'amazzi wakati w'amazzi kyetooloddwa Lake Victoria naye ke kazinga akali wakati bwa mu mazzi kibindi nti bw'oba ofubutuse ewantu wonna osobola okuva e Kampala n'oyita e Busi n'ogwa e Makanaga osobola okuva Entebbe n'ojjira ku mazzi n'otuuka e Makanaga osobola okuva e Kampala oba e Masaka n'otuuka wa e Makanaga so kyo ekizinga kiri wakati w'amazzi kyetooloddwa Lake Victoria. I see. Ng'amaze okunnyonnyola ebyafaayo by'ekifo kino tweyongera mu maaso n'okumanya naddala ebinyonyi ebisangibwa wano ebitasangibwa ate walala wonna okuggyako ebivudde mu nsi z'ebweru okugeza mu nsi ya Asia, Europe naddala nga omwezi gw'okutaano gunaatera okutuuka mwattu nno kiyitirira ate olwo bwe gutuuka ogw'omwenda ne biddayo olw'obunyogovu olw'okuba nti nno buba bukendedde olwo nno ne birekera ebya wano nabyo ne beetaayiza mu nsi yaabyo. Awo nno Richard OTT naye abaako by'atunnyonnyola. Kiki ekifuula olutobazi luno ekyenjawulo ku ntobazi endala? Luno olutobazi olwa Makanaga lusangibwa ku lutobazi lwe bayita Mabamba nga olutobazi olwo mu luzungu tuliyita e Ramsar site nga amakulu gaalwo mbu omugaso gwa olutobazi luno si lwa ggwanga lino lyokka lyokka naye eggwanga lyonna lyonna ensi yonna yonna nga luwa ebinyonyi ebimu n'ebintu ebirala ebibeera mu lutobazi bino luno omukisa ogw'okubeerawo. For example tuyina ebinyonyi ebiviira ddala mu mawanga ag'e Bulaaya nga bijja ne bibeerako wano nga bikyali mu lugendo lwabyo olw'okusomoka olukalu olwa Afrika nga bwe bidda ewaabwe. Nga tuvudde ne ku ekyo tuyina ebinyonyi e Uganda nga bisangibwa mu ntobazi wokka nga olw'entobazi okusaanyizibwawo ntono nnyo ezisigaddewo ezikyalina omugaso ogwo ogw'okwasaganya ebiramu ebibeera mu lutobazi tugeze ng'ebinyonyi. Tuyinaamu ebinyonyi muno nga bisangibwa mu ntobazi wokka nga n'obungi bwabyo bikendedde tugeze nga ekinyonyi ky'eggwanga si bingi nnyo ebisigaddeyo mu nsi yonna nga n'ekinyonyi ekirala ekituleese wano kye bayita bbulwe okusinga asangibwa mu ntobazi nga ne wano e Makanaga waali. Waliwo n'ebinyonyi ebirala byesiyinza kumenyera amannya gaabyo mu Luganda naye nga nsobola okubuulira amannya ag'oluzungu osobole okubinoonyerezaako omanye ekibikwatako. Tuyina ekinyonyi kye bayita Madagascar Squawko Heron nga ekinyonyi ekyo kisangibwa ne wano. Ekinyonyi ekyo tekikyali kyafuuka kya bbula kuba tebikyali bingi nnyo nga bwe bwali mu biseera eby'emabega era nga nnema bw'ekunnyonnyola mbu entobazi zizze ziggwaawo. Ng'ovudde ku kinyonyi ekyo Makanaga ono ayina habitat ayina embeera y'obudde gyawa ekinyonyi kye tuyita blue swallow nga mu nsi yonna yonna bye bino ebimu ku bifo ebikyasinze okwenyumirizaamu ekinyonyi kino mwe kisangibwa. Mpozi era twandagadde okumanya ekirala yogera ne ku ntobazi endala ezisangibwa mu Uganda. Entobazi ezisangibwa mu Uganda mpitirivu naye ng'ekizibu kye ziyina mbu zitandise okukendeera obungi olw'okuba abantu bazisengako bazirimako bazitaddeko amakolero ne tuba mbu
ezisinga ze tuyina ate ezimu ku zo tezikyayina mugaso gwazo ogw'okulabirira obutonde wafuka nga mujjuzo gw'amazzi na bimera ebitono ebisobola okubeerako. So entobazi ezimu ezisobola okusupportinga obungi bw'ebinyonyi mu ggwanga zafuuka za bbula ng'ezimu ku zo esangibwamu bbulwe ziri mu bifo ebikuumibwa gavumenti naddala Uganda Wildlife Authority tugeze nga mu Murchison Falls National Park, Queen Elizabeth, tuyina ne entobazi eziriranye Lake Choga mwosobola okusanga bbulwe. Then ne woyongerayo mu Eastern Uganda mu side za Lake Opeta osobola okusanga yo bbulwe. Season ennungi omuntu okujja okulambula ekifo kino. Season ennungi ey'okulambula ekifo kino nga ekigendererwa kyo kya kulaba bungi bw'ebinyonyi nga twogera mu bika kiba kyetaaga n'ojja wakati wa omwezi gw'omwenda n'omwezi gw'okutaano kubanga eyo season tusuubira ebinyonyi ebiva mu mawanga ag'e Bulaaya okubanga bisobodde okujja ne biwummulirako wano. Katusoke tuumulemu katono nnyo n'oluvannyuma tukomewo tumanye ebyafaayo by'amakanaga wano nga tuli wano mu Wakiso.